Weewaawo kkooti ensukkulumu mu eyimirizza ebyasalibwawo kkooti etaputa amateeka ng'eragira abalamuzi abalondebwa mu bifo ebirala mu gavumenti bagira balekulira. Kino kidiridde ssaabawaabi wa gavumenti okutwala ensonga zino mu kkooti eno ng'ayagala okutuukiriza ekiragiro kino kusooke kuyimirizibwe kubanga tekuli mu mateeka. Ekiragiro kya kkooti etaputa amateeka kyali kiyimiriza ssaabawaabi wa gavumenti Francis Abodo akulira akakiiko akalondoola emirimu gy'ekitongole ekiramuzi Benjamin Kabito ssaako akulira akakiiko k'ebyokulonda Simon Byabakama nga bano bonna balamuzi. Olwaleero abalamuzi ba kkooti ensukkulumu bataano nga bakulemberwamu ssaabalamuzi Owiny Dollo bategeezezza nti okwemulugunya kwa ssaabawaabi wa gavumenti kulimu eggumba nga n'olwekyo kulina okuwulirwa. Kino kitegeeza nti abalamuzi aboogerwako okuli Francis Abodo, Simon Byabakama ne Benjamin Kabito bakkiriziddwa okugira nga bagenda maaso n'emirimu gyabwe. Munnamateeka nga kati mugenzi Bob Kasango ye yatwala okwemulugunya mu kkooti etaputa amateeka ku kyabalamuzi okulondebwa mu mirimu egitali gya bulamuzi ate ne batalekulira kuva mu kitongole ekyo kyennyini.